Tujebaleko sebo. Ali steady, ki ekiriwo? Yeah man. Kyamukisa mu bindi tusanze omaze ova mu kisaawe, naye omupiira gubadde gutya? Gubadde mulungi. Yeah man, gwa draw. Eh. Kiwulikika kitya okubanga ba celeb musisinkana ne musambamuko omupiira nga mu budde nga buno obw'eddembe? Kiba kirungi munnange, abamu tetwesanga. Kati guba kiba kya mukisa nnyo osanga bakyaliibo bolaba ku TV, ate nga kozi eze tusambisa omupiira ng'eyamba ggwanga. Bwe guba omupiira gwa charity, nga kuddiza bantu, nze ndowooza kiba kirungi nnyo. So nsuubira n'abalala bakyettanire. Yeah man. Nga tuzzeeko ku side ya music, 2024, abawagizi bo abakwagala ennyo basuubire ki emyezi 8 egisigadde? Music, kuba kati ffe tetukola ki, tetulima mbu nja basuubiza ennyaanya oba obutungulu oba ki. Of course nyimba, nyimba, shows ngenda bbawa kyenina obbawa, kyenze mbawa ebbanga lyonna. Yeah man. Okay. Sente za federation zazze, era nga tutegedde nga abayimbi abasinga beegasse mu association, sorry, SACCO mwe badde babateera. Za SACCO. Eh. Tusuubire nti naawe ogenda beera omu ku bagenda ozifunako oba wamaze dda ofuna? Nja kuba omu ku bagenda ofuna kuba ndi artist, ate mwendi, mwendi mu federation ne mu SACCO mwendi, so nsuubira kufunako, ate kinkakatako okufunako kuba ndi artist. Era bwe sifuna guba musango gwa naggomola. Awo oyinza okulaba nga tusibye omukulembeze wa federation n'akakiiko ke. Eh, kijja kitya mbu omutujju talidde ku bbooki? Yeah man. Eh. Okay, twawulirako ko nga channel yo yafunamuko obuzibu obutonotono. Saagala genda, sijja sala nnyo nsalo, naye twawulirako nga channel yo yafunamuko obuzibu obutonotono olw'oluyimba lwe wali wateekayo. Tusuubire nti ensonga wazigonjoola nga channel, kubanga abawagizi babeera beeraliikiridde nti channel y'omusujju singa efuna obuzibu neeba nga teriiwo, ate babeera banasangawa music omu? Ziba nteekateeka za Mukama. Challenges ziba mu bulamu. Eh, n'abatulwana bangi nnyo, n'abafuna opportunity bwe balaba nga waliwo abakulwanisa, nabo baagala nnyo okukozesa omukisa ogwo. Eh, so byaliwo, mulimu abaali baagala ogiripootinga, ogistrikinga lwakuba nayogera amazima oba nayogera ebiruma abantu abamu, ne babeera nga ne bafeelinga nga bali offended. Of course ne bateekawo embeera, ne Mungu yanyamba. Omanyi bw'obeera ku mazima, ebiseera ebisinga Katonda aba ku ludda lwo. Eh, so bagistrikinga era of course ofunamu ka setback bwe bakustrikinga channel yo. Kati ng'eno bwe bagistrikinga, balina bye bakweka, views ozira nga zeesase, mubaamu kabeeramu ako, naye bwe bulamu, tebuyinza kuba straight buli kaseera. Yeah man. Awaliwo abagezaako okuba nga bakwanukula okuba nga wali osuubizza nti oyimiridde mu mbeera ey'okuyamba abantu b'e Busaabala. Kyendiko era nkiriko, sikivangako. Eddwaliro si toilet mbw'okeera enkya n'ogizimba n'ogiteekawo, kitwala time. Naye bwe mba nkyali mulamu, bulamu bw'ensi eno, negiba myaka 10, negiba mmeka, abantu b'e Busaabala ndibazi, kuba nze waffe ndi mutuuze w'e Busaabala, nditeekayo eddwaliro. Eh. Suubire nti abantu b'e Busaabala saawa yonna eddwaliro bali Of course, kuba eddwaliro kyetaagisa kintu kya buli omu. Tegera omuntu wakuliraanya eddwaliro, eh, kiba kikwanguyira, kiba kyanguwa omuntu ogenda ewala fo kyotambula n'agenda ekiruddu, Mulago, bikoze bitya, eddwaliro limuba okumpi. Ndowooza kiba kiyamba ku transport, ku bwetaavu bw'eddagala ku bantu. Omanyi abantu bafiira nnyo mu makubo, abakyala abamu bazaalira mu makubo nga tannatuuka mu ddwaliro. Nsuubira kiba kirungi, naye nga byonna ebyaliwo nze mbiwadde fear, of course, kuba nze ekirooto kyange kuzimba ddwaliro Busaabala, era ndikituukiriza. Eh, ate eddwaliro nali ngambye contribution, nze na contributingako ekyange, njajira nninda abalala bana contributinga, naye ne baba tebazze, nze ndikituukiriza. Yeah man. Tukumanyi ng'omuyimbi akuba ebisaawe, era nga wakakuba Lugogo emirundi egiwera ena oba etaano. Guno omwaka 2024, tusuubire ng'ogenda tuwaayoko concert oba nedda? Musuubire ngenda kikola. Nina otegeka show, nina okuŋŋaanya ku bawagizi bange mu kifo ekimu. Eh, kuba ebiseera ebisinga tuyimba, naye nga tuyimbira, tuyimba CD, n'oyimba enyimba ttaano. N'oyimbira abantu nga batini nga tubakuŋŋaanyiza wamu. Omanyi concert olina by'oyongeramu ebirungo, abantu n'obayimbira okuva ku mutima gwo, kitali mu birala mbu oba onoonyayo ssente. Kino oba oli mu kuwa abawagizi bo. So kati basuubireyo show. Of course ngenda gikola. Yeah, man. Okay, sibula abatulaba ku mikutu egy'enjawulo egiriwo. Mbasiibudde, temujjangu okwo, mwongere kunsabira natusabira tutukirize ebirooto byaffe, eddwaliro tulizimbe. Yeah, man. Toyanze nnyo.